Waliwo munnaffe wambuuzizza ekibuuzo n'ombuuza nti olaba taaba mu maka g'abantu agasinga n'ombuuza nti taaba oyo ayamba ki okumusimba ewaka. Ky'oba olaba nga buli maka galina taaba, abamu baakula bamulaba mu maka gaabwe g'abataata baabwe bajjajja baabwe baalabangayo taaba oyo nga tava waka. Ky'oba olaba nga nabo bw'aba ameze mu maka gaabwe tebamutema, kuba ebiseera ebisinga taaba oyo asobola okwemeza, osobola okubeera ewaka awo nga toleetanga ku nsigo ya taaba naye n'omulaba ng'ameze emabbali w'oluggya lwo oba mu bimuli. Kati ebiseera ebisinga omuzadde wo oyo oba omuntu yenna gw'olaba ng'ewaka we ayinawo ekikolo kya taaba nga 2-3, taaba oyo abeera yeemeza mu bimuli bye naye n'amuleka olw'ensonga nti n'ewa taata we yamulabangayo oba owa jjajjaawe yamulabangayo nga tebamutema. Kakati taaba ono nno ddagala nnyo nnyo era ewaka abasinga tebamusimba nga bimuli, kuba taaba si kimuli, bamuleka olw'omugaso gw'alina, abamutegeera. Kati ng'ekisookera ddala taaba ono abasinga bamunywa, naddala mu byalo eyo bajjajjaffe taaba ono baamunywanga, tebaatawaananga genda kugula sigala ku maduuka olw'akasente, baddiranga ebikoola bya taaba ebyo ne babiteeka waggulu ku kibanyi n'akalira eyo bulungi nnyo, n'abanga akalamuko ogwo ne babeera nga bamunywa mu nnywe ya sigala bulungi nnyo. Abalala taaba oyo bamukozesa ng'eddagala mu nsonga eya bizinensi, kuba ly'eddagala erisookebwako. Naddala gwe nga olina by'otunda, otunda mmere, otunda kabalagala, olina mudaala, kwegamba ebintu ebyo eby'okusiikasiika muwogo, taaba oyo ddagala nnyo, ly'eddagala erireeta bakasitoma erisookebwako. Olikola otya? Kankinnyonnyolemu katono. Ofuna ebikoola bya taaba ebyo ebikalidde ku muti n'obinyiganyiga n'obikolamu ensaano. Buli wookuma essigiri eyo gy'ogenda okusiikirako, tugeze oba nga capati oba gy'ogenda okufumbirako emmere, oddira ensaano ya taaba eyo n'ogimansa mu ssigiri eyo ku budde obw'okumakya nga waakagikuma. Ky'ogenda okusookerako kufumbirako nga tonnabakissaako, osooka kuteekamu nsaano ya taaba eyo n'obeera ng'oyogera ng'ogamba nti bakasitoma mwenna mujje mutambulukuke amagulu ago, mujje mugule ebintu byange bye ntunda. Bakasitoma mwenna mujje munguleko ebintu byange bye ntunda, mujje mutambulukuke amagulu ago, mujje mugule ebintu byange bye ntunda. Bw'otyo taaba oyo mulungi nnyo, kwegamba ly'eddagala erireeta bakasitoma erisookebwako. N'olwekyo taaba mulungi nnyo okuyita, okutabangula, okukola ebintu byonna eby'enjawulo ebyo ebikyankalanya, okukyankalanya omuntu, okusuula omuntu eddalu, okukola by'oyagala byonna. Taaba oyo mu ddagala ly'oba ogenda okukola oba olina omumugattamu abeere ng'akuyamba ku nsonga eyo gy'oyagala okumutuma ng'ogasseemu n'eddagala ery'enjawulo. N'olwekyo abamu bamulina ewaka nga bamulina nga ddagala. Ekirala, taaba oyo agoba ebiwuka eby'enjawulo ebyewalula ebitambulira wansi naddala eby'obusagwa ng'emisota, tegyagala wali taaba. Taaba oyo alina akawoowo kaawunya, emisota tekikaagalira ddala. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Webale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.